Twafunyemu wano obuzibu jjo, batubbyeko piki ziri 8 ze batutte wano ku siteegi y'Emajanji Road. Wano batuttewo piki emu, enangwe bajjayo piki emu, edabani bajjayo piki bbiri. Naye omukazi yanzibako piki ku lwa Sande, zaali ssaawa nga 8. Awo omukazi ono yangamba okumutwala ku Lapaamu, naye wakati wa Busheshesi ne Lapaamu nelozinga senses okuddamu okutegeera amasawa 2 gayizeewo, naye simanyi omukazi oba nzibya atya piki. Asanga ntudde wansi nga sitegeera. Obusente mu ssaawa 7,800 nazo yagenda nazo, nandekera essimu. Nesaawa eno sirina piki. Gere n'ayogera naawe, ayagala kuyiga pikipiki, era nemukiziganya okuyiga, oyagala sente meka, era na era nakuwako ne ku sente n'omutwala mu kisaawe okumuyigiriza. Ye n'asala n'akola ki, n'abulawo na pikipiki. Naye nga tukizudde nti abantu bano bebabbako piki balinamu engeri gye balazeemu obulagajjavu, kubanga omukyala ajja nakugamba ntwalaako, ate nabalaga nti mpamu piki yo njige. So kati obulagajjavu bwamaanyi nti okugeza bwemba muze nga musaabaze, ate nemugaa nti mpaamu njige, ndabira ddala nga ekyo kiba kikyamu eri oyo omuvuzi wa pikipiki. Amasasiro nakyakuiba nesideta.